President Yoweri Kaguta Museveni akalatidde abakulembeze ku mitendera gyonna okussa amaanyi mu mirimu egiyingiza ssente era nga gyongera omutindo ku bulamu bwabwe bwe bakulembera. Bino abyogeredde ku ssomero lya Nswenkyere Primary School bw'abadde asisinkanye abalimi n'abakulembeze b'ekiruhula ne Kazo, ono abadde awerekeddwako minisita w'ebyenjigiriza era mukyala we Janet Kataha Museveni. Nti abantu wano tuli abantu b'abakozi munoyo olina okuliisa omukhinga tutigira amagara kuva oli omugara tukubonaho wanywa amaizi nibakuhahana nibakugambirana ogwo nekirale ogwo nembaagi bawangalira ze zimu ku nsonga ezanjudde omubaka omukyalo wa disitulikiti ekiruhula Jovanis Renduru wabula ng'omukulembeze w'eggwanga ategeeza nti engudde ennungi zeetaagisa naye si za nkizo mu bulamu bw'omuntu okubeera obulungi. Kuweza kushiriki mgongo wa kuingia kwenye mita kariana. Itaba ni angwa mita shauri ya shango. Mwanzo kumi na hand. Tuaya nda extension ya mungu. Ayongedde ko nti beetegefu okukola ku nguudo zibeere mu mbeera ennungi naye ng'abantu bwe banoonya emirimu okuyimiriza amaka n'abawa n'ekyokulabirako nti yagula ettaka mu bitundu by'ekisozi Gomba nga luwiira bugagga wadde ng'enguudo z'omu kitundu zaali mbi ddala. Pulezidenti Museveni mu ngeri emu agambye nti bazimbye enguudo ennungi mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo mpangu y'ebyentambula wabula abantu ne bazikozesa bubi omuli okuzikalizaamu kasooli n'obuwunga bwa mwogo era n'akubiriza abalina ettaka ettono okwenyigira mu bulimi n'obulunzi kuba byetaaga ettaka ttono ddala. Ntunga mtuwa tukwela kwezi Bama anu Tukwa tuni mwaba ntuwa tukwela aba ilimategesho uzi Sentebe wa LC yokutano Dani Mkago Lutetebia Yebazi zo mkulembezo lokutandika we bangu ya ligiriza abavubuka Okweta ndikida we mirimu basobulo kurainiso wavu Wabulana alago obweta avu kwedua lideni mudistrikti Okusobulo kongera jindo kubio bulamu Olukunga analuno luetabidua mminister mbezo webio bulimi no bulunzi Bright Ramira Mbako mchalo wekazo Jennifer Muhesi Osana abebitibu wa balala Robert Wamala Deota TV Amasukurumu Kutera heze.